oli mutufu nyo yati nyo ulumine sababu bobe nyinga sokebe soti nyinga family tumanye obuzibu buva ku nju y'omugenzi Christopher mtyaba abaana be baagabana abaana be nyinyini ne beetundira n'abooluganda ne batunga ne baguza abatuuze abali ku kyalo era abaakola ku byapa ebyo yuliyo kibaate yali akyaliwo kati bwe yafa bana abafiri ne babituulira n'ebyalinga babitwala mu landizi ne babituulira ne batabizza naye nga ba babifuna babifuna yuliyo kibaate ng'akyali mulamu era babirina ne yuliyo kibaate yasayininga n'ab'ekika bennyini basayininga ne baagala kukozesa bufere okujja okutataaganya abatuuze nina obweraliikirivu bw'amaanyi nti embeera yonna saawa yonna eyinza okusajjuka tusaba abakulembeze taata president maama Nabbanja mutuyambe mutusaasire tufune obwenkanya nsonga ezikwatagana n'ettaka lino. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.